Essula ey'ekkumi. Mu biro ebyo Mukama n'aŋŋamba nti, weetemere ebipande bibiri eby'amayinja ebifaanana ng'eby'olubereberye, olinye gye ndi ku lusozi, weekolere essanduuko ey'omuti. Era n'awandiika ku bipande ebigambo ebyali ku bipande eby'olubereberye bye wamenya, era onoobiteeka mu ssanduuko. Awo ne nkola essanduuko ey'omuti gwa sita, ne ntema ebipande bibiri eby'amayinja ebifaanana ng'eby'olubereberye, ne nninnya ku lusozi nga nkutte ebipande ebibiri mu ngalo zange. N'awandiika ku bipande ng'okuwandiika okw'olubereberye bwe kwali, amateeka 10 Mukama ge yababuulira ku lusozi ng'ayima wakati mu muliro, ku lunaku olw'okukuŋŋaanirako, Mukama n'abimpa. Ne nkyuka ne nva ku lusozi ne nteeka ebipande mu ssanduuko gye nnali nkoze, era biri omwo, nga Mukama bwe yandagira. Abaana ba Isirayiri ne batambula okuva e Beerosubeneyaakani okutuuka e Mosera. Alooni n'afiira eyo, era eyo gye yaziikibwa. Eriyazaali mutabani we n'aweerezanga mu bwakabona mu kifo kye. Ne bavaayo ne batambula okutuuka e Gudugoda. Ne bava e Gudugoda ne batambula okutuuka e Yotubasa, ensi ey'emigga egy'amazzi. Mu biro ebyo Mukama n'ayawula ekika kya Leevi okusitulanga essanduuko ey'endagaano ya Mukama, okuyimirira mu maaso ga Mukama, okumuweerezanga n'okwebazanga erinnya lye ne leero. Leevi kyava alema okuba n'omugabo newaakubadde obusika awamu ne baganda be. Mukama bwe busika bwe, nga Mukama Katonda we bwe yamugamba. Ne mmala ennaku 40 emisana n'ekiro ku lusozi ng'omulundi ogw'olubereberye. Mukama n'ampulira n'omulundi ogwo, Mukama nga tagenda kukuzikiriza. Mukama n'aŋŋamba nti, golokoka otambule ku lugendo lwo ng'okulembera abantu, era baliyingira balirya ensi gye nalayirira bajjajja baabwe okubawa. Ne kaakano Isirayiri, Mukama Katonda wo akwagaza ki wabula okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna n'okumwagala n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna, okwekuumanga ebiragiro bya Mukama n'amateeka ge bye nkulagira leero olw'obulungi bwo. Laba, Mukama Katonda wo ye nannyini eggulu, n'eggulu erya waggulu, ensi era n'ebigirimu byonna. Mukama yasanyukira busanyukizi bajjajjaabo okubaagala, n'alonda ezzadde lyabwe eryaddawo, yemmwe okusinga amawanga gonna nga leero. Kale mukomole ekikuta ky'omutima gwammwe, so temubanga nate ba nsingo nkakanyavu. Kubanga Mukama Katonda wammwe ye Katonda w'abakatonda era Mukama w'abaami, Katonda omukulu ow'amaanyi era ow'entiisa, atatya maaso g'abantu so talya nguzi. Asalira omusango mulekwa ne nnamwandu, era ayagala munnaggwanga ng'amuwa ebyokulya n'ebyokwambala. Kale mwagalenga munnaggwanga, kubanga mwali bannaggwanga mu nsi y'e Misiri. Onootyanga Mukama Katonda wo, oyo gw'onooweerezanga, era oyo gw'oneegattanga naye, n'erinnya lye ly'onoolayiranga. Oyo ly'ettendo lyo era ye Katonda wo, eyakukolera ebyo ebikulu era eby'entiisa amaaso go bye gaalaba. Bajjajjaabo baaserengeta mu Misiri nga bali abantu 7, ne kaakano Mukama Katonda wo akufudde ng'emmunyeenye ez'omu ggulu olw'obungi.